Obwakabaka bwa Buganda bufulumiza enteekateeka z'emikolo gy'amatikkira emyaka asatu. Bukya Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi owookubiri atuula ku nnamulondo y'abajjajjaabe. Enteekateeka zino zanjuddwa Minisita w'emirimu egy'enkizo mu Bwakabaka Daudi Mpanga Kisitu mu lukungaana lwa bannamawulire olutudde mu Lubiri e Mmengo. Ssaabasajja Kabaka asiimye ku matikkira g'omulundi guno. Abaganda essira baliteeke ku kuwagira ebika byabwe okusobola okunyweza nnamulondo. Olukiiko lwa bannamawulire olutudde mu Lubiri e Mmengo. Minisita w'emirimu egy'enkizo Daudi Mpanga Kisitu agambye nti waakubeerawo okwebaza mu masinzizo gonna okuva ku lwokutaano mu muzikiti ate ku lwomukaaga kujja kuba kusaba kwa Badiventi olwo ne ssande ab'enzikiriza zonna endala. Tujja kutandikira mu masinzizo olwokutaano n'Abasiraamu bajja kubeera nga basabira Kabaka okusaabasabira Kabaka mu masinzizo nga bannabakulisi abakulu n'omubaka omutongole ojja okusomwa. Oweekitiibwa Mpanga alambuludde engeri emikolo gye gigenda okutambulamu nga 31 omuli omwolesu gw'ebika emizinga 30 n'okukuba ebivuga n'ennyimba. Minisita Mpanga annyonnyodde lwaki basoso wazze ebika ku mulundi guno. Faayo bya Buganda ebika nansanga 5 byeyatuula ennono n'ebisaawo Bwakabaka luseru oluterega lwa Ssekabaka ki. Ebika bwe Buganda oba kwonoogamba bwe Buganda. Ye minisita w'ebyamawulire mu gavumenti y'Emmengo w'ekitiibwa Noah Kiyimba wano asinzidde n'asaba ekitongole ky'amasannyalaze ekyawumema okulekeraawo enkola gye bagamba nti ebeera ng'enderere ey'okuggyako amasannyalaze ng'emikolo gigenda mu maaso. Ku lunaku nga luno ebitundu bingi mu Buganda amasannyalaze gaba nti gabeerako. Tusaba ab'amasannyalaze okulaba nti amasannyalaze gabeerako kubanga abantu bangi abatajja kusobola kubeera mubiri naye ng'ate baani agatta okugoberera omukulu nga bwe gunaatambula mikutu egy'empuliziganya egy'amawulire ku TV ne radio n'emikutu egirala gyonna. Olwekyo ab'amasannyalaze tubasaba nti olunaku olwo lw'ebbalaza ennaku z'omwezi 31 bafube okuba nti amasannyalaze gaveerako bwabaawo ebikolebwa ebirala bisobola okulinda enkeera nga 2 nga 1 naye nga 31 amasannyalaze gaveereko. Kyekifo awagenda okubeera emikolo kitandise okuyooyootwa nga n'abakyala abava mu Busiro basangiddwa nga bawawula emmuli so nga n'ekiwu kitandise okuzimbibwa. Karona Kibuule y'abaddeyo ku lwa Delta TV ya Masukurumu.